bagamba nti bakutayitawa naye ne bakulaga nti abadde abducted mu ddakiika 2 eziyise. Ladies and gentlemen, abduction si kyekyo. Omuntu bw'otuuka mu states ezikuze mu America, omuntu olina omudeclaring after 24 hours either missing or abducted or otherwise. Kakati olina oyisawo 24 hours gwe weebuuze bategeera batya nti mu ddakiika 10 nti ayitawa bamuabductinze bategeera batya? Kubanga baba bakakwata omuntu mu NUP ne bagambirawo nti gundi abadde abducted. That abduction si kyekyo. Abduction must take you an hours to realize. Oba kidnap. You cannot just toyinza gamba nti Ichuli has been kidnapped. Ate otegedde otya? Kidnap takes hours for a community to realize. Tiabanna wasembadde olaba Mukasa. Ya Mukasa nekyo saamulabye. Mukonkoneeke wuwe. Waliwo yamulabyeko olwo pattern bwe zituuka olumala okugatta ani bagamba ne mumanyi Mukasa alabika yawambibwa, alabika yattibwa oba baamuwamba. Okuwamba kujja hours later. So twagala kutegeera wekiba nti waliwo abduction kibi naye twebuuza bategeera batya nti omuntu abadde abducted mu next 20 minutes. Gwe kinnyonnyole okitegeera otya? Kubanga ne bwogenda ku police Europe n'ogamba my baby is missing nga kiri mu 20 minutes bagamba study missing, it must last 24 hours. Bategeere nti tis dollars missing kubanga ayinza bagenze ne bakwano be ayinza baliwo otamanyi naye ngadda. They cannot just declare somebody missing, neither kidnapped or abducted. Naye bano eddakiika ziba 3 ne bagamba Bob Young has been abducted. Kati ne weebuuza ono ategeera atya nti bamuabductinze? Okitegedde? Abduction genda ogibenze mbeera ku national ID abantu abamanyi. Mbeera ku bintu bya intelligence you cannot. Tosobola gamba. Ekitegeeza bw'oba olabye Bob Young nga ebiteba abduction. Yes, oba omulabye. Kubanga omuntu ali abducted aba wa kunoonya. Nzikiriza wabaddewo ab'okunoonya. Naye nkugambye at some point tekigatta nga olaba ekya Felix Kulayije yamaze gabama mbw ateekewo embeera president amulabe tamanyi nti bagenda mugoba bugobi. President we tabyagala eby'omulimbalimba tayagalira ddala. President Museveni tayagala mulimba bagobe bangi nnyo lwa false intelligence. Parading yourself ebintu byakayula ebyalinga bogus. Bakatta Kaweesa nti mbakutte mbalabye babadde basala Kongo tubafunye muogere abantu ne bagamba Kayihura. Abantu obakutte dino wa interrogating obaleta ku kamera Kayihura ng'akola bintu bisanyusa president ayagala abeere mu maaso g'abantu. Populism nga Kayihura gwaliko lwe bakuba Kaweesa tewannayita na bbanga tubakutte tubayina baabano boogedde. Abantu ne bagamba nange. Intelligence takes time. Interrogation takes time. Omusajja omukutte ddi ebyo ebintu bya Kayihura naawe gundi byolimu. Mu president amuwaana era baamuwaana nga Kayihura omusango olugwawo be. Abantu olutta kirumira nti abamuse tubakutte tubasanze badduka mbadde bayingira Kenya era mbafunye baabano bayogedde simanyi ffe twafumisa Kayihura nga wa populism. Neka Kulayije ye paradinze kati no acting a story egatte naye emboozi z'omuvuka zonna tezigatta. Zakulabisizza, zakuswazizza, zakulaze nti ate Museveni goba Kulayije. Yes. Tulina ofuna yanga able-bodied spokespersons abatali detached ng'ali mu internet n'obulamu bw'abantu n'amagye mwe Kulayije mufunye nnyo ssente. Genda obeere ku farm. We need a young able-bodied spokesperson.
nene baleta omuntu ali ditachi kyavudde ku sausage azza tagala era olaba NUP ebipanze bamweyokera wasooka gamba migati nti betaddeko migati ate kati bamwokyeza era nga tudifending ebi mwene NUP mwe kyekimu batop boss ba NUP bayaye nga mwe bakulayije kino kijje from me